aje kuri kai ni kaji kan buhu celebrate na mata ta bayo da kuwa kuwa mata ta suko ni ce murunga ciwe ni ciwe ne na nabiye ko mu muziki tiyeyo do ci no audi Kampala parabiye ko yabadde salsa steak gama twade kana muziki nabagamba mabata abalekana mufurume muvemo muge mufurume rwachi mutulekanira ningudo za bananga twacha atadini wade nakamu akati ogwe mulembe butuyingira gutu cheto ubwe gudau era bebakola majority bubudisoba kandi rubanga okutegera yo kutyo kubi tulina ate okwongerayo maaso emirala abiri bagenda ate basajja okubona kyokufunako kyebakebeerako emabega akategerategera mukalabike wewaawo so n'olwensonga eyo twebaza mwenna ababadde mu kisiibwe ebbanga lino lyonna mwebalinji mwebalire ddala nyeate okusiba kisibwa kyawedde tusigaze ennono yaffe eri nto tuba mu kisiibo tuba tweyisa bulungi tuba twogera bulungi tuba tetukyabba obwenzi obukumpanya kugamba yonna ne tubiteeka eri ebbali naye ekisiibo olugwa bwe kitidda faaba kyekikuwa akabonero n'enkola ey'eddiini nga twagala tubeere era senga tewaliwo kusiibanga okwo omuntu yantegedde nti obulunga mu bwebuwa ng'abubuuza naye ebbanga eriri ennaku 30 ezo bwetuziyitamu n'ebikolebwamu kati oba olinnyeko ekigere mu mbuga ya Katonda era oba otaddeyo amatu okuwuliza Katonda ayagala okoleki kubanga abadde batubuulira okuva emisana paka kiro paka obudde kukya kale no n'olwekyo no engeri eyo ate nga n'akanyukota kali katugamba nti ekisibo kukitandika Katonda asiba sitaane ku njegere gereme kujja kutawaanya abantu awolaba nti waliwo obudduukirize bwa Katonda gye tuli okutusobozesa okukola kino ekyo kikulu nnyo so n'olwensonga eyo kibe nga bwe kirina okuba tutambudde tuvudde eri ewaffe ntujja eno makaago gatuma tetugamba ebikuvaamu bizimba ensi yaffe Uganda naddala bw'oyogera ku Buganda n'eggwanga okutwaliza wamu ensonga ezizimbuludde eggwanga lyaffe ate nyingi nnyo era gineebuuza ensangi zino guno omulembe gwe tulimu nze kama kwogera sinagutegeera nankwadde naguli ogwaliwo ate nagwo naye sigutegeko naye sinabakuzaalira kuba gwe mulembe gwensosa okulaba nti abakulembeze baffe betuna ennaku zino ate ffe abeeno wansi ffe tubategeerera mu kifo kya bo okututegeerera mu kino agi kyentegeeza nalabyeko omukulu gwe bayita Mathias Mpuuga ku kitiibwa kyenga kino omu mu ggwanga ne mu Buganda okutwaliza wamu n'ebibiina ebira byabaddemu FDC basima EDP kwa UP bikoze bitya nuko katwali mu kitebe kya National Platform gwe haji ayina ama naddala bw'oyogera ku Buganda n'eggwanga okutwaliza wamu ensonga ezizimbuludde eggwanga lyaffe ate nyingi nnyo era gineebuuza ensangi zino guno omulembe gwe tulimu nze kama kwogera sinagutegeera nankwadde naguli ogwaliwo ate nagwo naye sigutegeko naye sinabakuzaalira kuba gwe mulembe gwensosa okulaba nti abakulembeze baffe betuna ennaku zino ate ffe abeeno wansi ffe tubategeerera mu kifo kya bo okututegeerera mu kino agi kyentegeeza nalabyeko omukulu gwe bayita Mathias Mpuuga ku kitiibwa kyenga kino omu mu ggwanga ne mu Buganda okutwaliza wamu n'ebibiina ebira byabaddemu FDC basima EDP kwa UP bikoze bitya nuko katwali mu kitebe kya National Platform gwe haji ayina amaaso agatulako ewala okusinga agange oza lwakasi oba akavuyo akaliwo essaawa zino
kagenda tukwalawa oba katwalawa Uganda ne Buganda okutwaliza wamu olowooza abantu bagudde eddalu tebakyayina nsa kaakati ku nsonga eyo bw'oba onootera okuyingira ekibuga olabira ku bungi bwa motoka zobadde tulaba kaakati gwenga avuga oteeka okuteeka caution ku bwongo bwo olabe wano obadde otanga oteeka okudduka ku sipiidi obutatomerwa oba gwe obutatomera obudde bwe buba bukya buli kiramu ekikola amaloboozi kigagamuku okusinza katonda buli kiramu kitande kyobuli bunyenye kulebuka abankoko kikokolima enkwala ebiki ebyo bikulaga nga nabo byebaza obudde obukya sobeba bigenda okwebaka tebirekaana buli mukige buli kimu kigenda bwakyo ku muti gye kisula okoli okulaba nga bijjuddeko naye oba bukya birekaanirawo kino ebikwate no nebitwala ebyo nebigenda eri kakati nawanono politikisi watuuse tuli mumwaka ogwokubiri oguddirira ogusembayo tuyingire mu kalulu nokonda kunaabaajo tujja kubira ate gulabye owakasambato aja okulonda kuno yatugamba embeera yaliwo luli tagaleddeo naye ate yoomu gwetwabuuzanga zira tuzosoma ziba nagamba waayi mundeke kati abamugamba nga kati kale otuuka n'osajjakula nga kyeggambye nti bw'obanga tonnafuna ndabirwamu gy'olabako kulagaku biki ebiri emabega birowoozo naye bw'onaanuula ku ndabirwamu n'ova wano wetuli wane bw'oba obulenzi n'ogenda n'otuuka ebuluuli ebyokunyumyako biba bingi kubina byolabyeko emabekubanga bulina byolabyeko kaakati abonna babe abakama baali ani kyakayiga bwakuba engoma tayimba engoma esoba yagabugami ngaoli yatandika luyimba ngaolakuba ngoma ye tyoningulu engoma oluyimba naye natandikira okwo kaakati naye no byayiseemu emabega bimwabubuuza bwakomezebwawo olwaleero bw'olaba ayonoonye nga yali naasi mugwenga muyimukenga naye ayimiridde obulungi yekubalemu okugwa eno second trial kale katumulabe kubanga yabyogera sife twabimuwa yebitugamba abikulu tubirabe kubanga ekirungi ffe tuba tukola emirimu gyabakama baffe twerabira nti eggwanga litambula ligenda mu maaso kakati wano eggwanga teruliko teritambula nga lidda gye twava mu ddungu era okituuse mawaka gwe olagyewo ki olagyewo ekifaanagana n'ensiko olaba ebifaanagana nansi gye twajjamu bwe twavaayo twavirayo ddala ate ntandika okufaanira be twasanga kuno kale nno n'olwekyo okulonda kujja kubeerayo naye era nga bukubanga tekunnatuuka abanakwetabamu be basooka okwerumaaluma bebesooka kubanga buli omu abadde namba bbiri ayagala kubeera namba emu abadde ku namba ssatu ayagala wakiri abe asembereku ku namba bbiri abadde ku ttaano bwensembera ku ssatu mba nsenvudde tulibaonatuuka kale nno ebyo byebituleetedde ebyo era bwobanga obirabyeko nga muto wange mpuuga gw'oyogeddeko ate mpuuga mwebazaako kimu nti abadde ayina obumanyi kubanga yabeeraku minisita omuto emmengo n'amanya how to handle issues how to handle the people how to mix up politics and culture n'ebirala Mathias Mpuuga oyo bebyo bimuyiseeko
yera aba ayinawo yera bidde utweko kumujukiziza wali waba ine mputo kati haji kankwe chukwe vila kwantu guno mwezi guno gwe njini tuwade mwezi mwezi kwa chisivo ena kwa agu nasatu nendo za mafia simpuga inga chinomu wachi mchisivo munu yali yeto nze keli abantu kwanda marabozi gabantu haji waga kuvaa mwenyo nachote chivachivi guanga damba tesua kwela mwusobi okuninya abantu chikumi abantu batano ne bagamba mutufa chikumi ne bagamba oli mufu ani abo mutufa obunji bw'ekintu sibwe bulungi bwakyo naye kye kibeera kye kifuula gold yasiwa obunji mutaka okusinga ettaka naye ye mathia simpuga tukirizo ensobize zibadde nyingi esonte z'omwe w'omusolo zibadde nyingi zaalidde ensobi ezo ate waliwo abalinnye ku zaabwe nga tebogera kyebogera nga bezirinnyeko tebagira ki naye nomala osenyako olaba bwakuwalampa naga nti ate gonzi gya mugaati mukamwa kubanga okugwa kwomulala kuyimuka kwa mulala tuwulira nti bano balinnye bano balala baka kakati twembanga atunudde owulyako ku mmotoka gye bayita amadika yali yanire amadika gyetuna esaazo ya mukulembeze olweggwanga olweggwanga his excellence Bobi Wine yes kakati owawulyako teyawa misolo nga eyingira muno omusolo yawa oluvanyuma yawa oluvanyuma naye nga okusooka yali simagoldi nga tewadde omusolo kyaka baali bagusasulireeri nebatagureflecting ate obusasudde senga bagusasulire eri naye nogwali badde guyingira naye baba bagimpawundinga gwati ogusasuddwa naye tojjukirawo nti waaliwo weeva kakati weeva oyo ng'akolekitinze n'oyo isn't he the same weeva to this one mpuga nedda haji esente zombalira zava mu nuupu zava mu dipi zava wonna wonna inclusively the government yesebo kakati olwo obutuukiribuwuwe obwawula otya n'obwoli kale no abantu abo boolaba abavubuka bayibuli etugambye nti mazima ddala gyamuzizo kizibu ddala okufunulira obutuukirivu bw'omuvubuka kubanga bufaanagana ng'ekkubo ly'empungu mu bbanga weeyita toyinza kupointingawo ogesinga bugesinga no rabadabaste ebintu bino byakyukamu alinga mukulu yoweri tewahabula president o ye nabagamba ngenze eggulu mugende masaka kaija eryo bwakwata wano mumutegere wali wansi kwai ayinanga jakola rabadaba style sane eggwanga lirina okutambulakati bwobanga oli mukkiriza katonda ne setaani bizibu okwawula tekuliko nakimu ki wali olabye sitaani wali omulabyeko ate nga musangawo b katonda yatonda sitaani wali omulabyeko nga musanga kakati abo ababiri zeya 21 kekali keyagambye nti mala kukwata sitaani nemusiba enjegere abaddu bange balyoke bakole omulimu gwange nga bwengwagala era dwagamba nti kamukutere nga siinako kyenkugambye ugenda okukeera enkya ssebo ng'oli mulala ngaate buli omubibuzoza tiyooyo tiye bugemaniani ntiye yoyo ddala nga waliwo ekibagatte nga waliwo kale no n'olwekyo abavubuka abo bonna mu mpuyi zonna mu central gavumenti mu buganda gavumenti mu bibiina ebyobufuzi zayati nambisyonso zibalina eryokulembeza zifaanaga nabo zisiyalinga kakati asinga olukujjukujju n'obuyiiya
yanakuba munne ennume y'ekigwo. Mukyo kiraba baali bava e Tanzania UNDP yali ejja Museveni teyali teyaliko minisita wa UNDP ne bamwosi bamwosi sikiriti byebyatuukanga bamuzanja bbirimbiri nga bajja bamusomola nga bolaba nasukuggalayo bajja bamusomola bajja bamusomola nagamba gwegutyo teguli wacha tutawonana baadaye. Nakwata ddi bagenda okukya nga tebaalise ng'okyabalabako naye ng'abantu be baki mu byonna ebyateesebwa emmoosi Museveni tayirabiyeegaana nti saabiri kiroze emmemba era gye bamulondeka okubeera vice chairman wa military commission naye enjesa nabano gye bayesa bali bakwata lero baga nti bamulese bwebu biki bakoze batya nga baga nti kiwedde sukya ti kinaba kugira ki kugwa tekinaba kugwa ogenda okukakana batuyisa ababbi b'ente babbi b'emmere tuyina ebiwundu bino byetulikera nyindo nga bisatu biki koze abantu bakola ejje ligenye ogenda okukakana nga lugiyita luwero tryango nga ke kagolomolo akali mbakkaty awo ate yesaamuganda namutaasa nze nataasa ye kubanga omulambo guddamu gukuba bazuuka egookye aizoliko obota okumuganda okukoma wano wali otaasa mulambo mulambo gwe ne famire ye babeeko gwamuziiku bamujja ezambia nga mulamulamba bamuyise wano abaana basigaza ebyokulwanyisa ne kati mubutaka mwebiri babizitegereza kubanga teri akakasa nti okutala oluwedde ne Museveni abirina okirabaera ekirabanga nti abange omuntu mumuyise eri kubanga okuva ekagoma ku mairo musanvu ojja otuka ekkafu mairo kikumi awo nawona bayeekera bereere osange nga mbaguteeze baguteeze si yatajja jange nange namukyakola enkubadde nga anaba tandaba nali manyi nti no bwagaana omulambo gubota okuddamu ogweyisa wano oguziika nti wagulinako obusungu obusungu bwali nga naye nga bwagwadda obusungu bugize eki buwedde takyadde afudde bagamba akyogera si yakireeta olowooza singa kabejumbire ono ava mubulamu bw'ensi eno ngamba Mr. Museveni omulambo tebagufuwa ekibooku nago abantu nga banyiivu kisinzi andi kakati awo abalabirize they are the protectors bebawa amagezi nti tukole kino tukole kino tukole kino abange temukola kino tukole bwetuti tukole bwetuti weewa ensonga ya mpuuga bwoti bwogikomekereza ngaogamba nti bonna bamusbonna bonna abo bonna gurupu ezo gyemyaka gyegimu bonna bebamudwa takulimba nti nzewo ekitalo senanga bebamu ate gwobadde osuubira nga omusibirako neviivi bwoli ate ogenda okukakasa nga ate yakoze ki tekakati ati olu abatuukirivu bebamuwa ensi eno yakwegendereza naye nga tusaba ffe omukama ogira obaawo haji otwe ku magezi wandaba uganda eyenkya yaffe abavubuka mwe majority ate yongereko nako majority of us Uganda yaffe abali enlighted fe minority nayogeranga nti she's outdated ye natugamba nti naate akaji ali mbudde bwakawungezi naye ate oli bwakawungezi mu myaka naye ate ebirowoozo bikyali bibuka ati kukyenda kugambye kyotoolako emabega kyekikuwa kiri kyekikuwa kino kyekikuwa kiri kubanga wetwali kugenda okwefuga ebibiina byakyankalana UPC yayimukira mbanne waayo abalala abaali eri ne baddukayo ati ne bayingira mu DP sibegulira kati basala badde eno basala badde eri basala badde eno basala badde abo mbayita political prostitutes
bamalaya buli mulembe nga bwe kyali olubereberye bwe kiri era bwe kiriba emirembe n'emirembe buli abannabyabufuzi abajja bwe bali kulyanga na munkwe ayisewo ekike kale katukirize kyobwe kityo naye embeera nga beligenda maaso esaawa zino haji uganda tukaabya amaziga twewuunya tuddawa era tugendawo esaawa zino kuba oba haji kigenda kunkwasanya ennaku nga kinoomu omuzzukulu wo akubuuza jjajja bino uganda gyemwalwanirira ntiye emutalima lwaliro omutali engudde omukibuga omutali ddagala mumalwaliro abantu okutinyana okuwamba kutulugunya kugula buguzi bantu byabibiina ba mukino dda mukino haji mwaliriddawa nga ebintu bino tebitambula nga olina okutambula lwaki embeera mu ggwanga eribweti kaakati omusango gwe tulina bwegwo ogwokukkiriza okufuula buli mubi okumufuula omulungi bakyogala nyondo nekukusibyesa obo nti omusango yesu gwalina kwe kujja okwagala okulongoosa buli mubi abeere muki mulungi kaakati ngaokumulongoosa okwo obubi obugwa obunaazaawo otyo obumalirewo ddala asigale nga ataali kiri bwonaazaako ekimu kimu kisigalawo atalya nyama ngaofumbye empya mu sepiki yafumbye nyama osanga oli yagikuye tabadde mugezi onayolanga ti enva zino ziwuyamu ennyama mumpeeyo endala lwaki kaakati nabino ebijja bisigalira nabano bajja basigala bwetwabaleeta bwetwajja nitugamba nti wegagad alot mothan alo nitubakuba nrm abo abatulemerwa nitubaleka mu lukoola nabano badduka ne bagenda awo webakomawo naye bagenda kukomerawo mu ddiba eddala ne yesu yatugamba nti nyinzi naye bwendidda sigenda kuddayo kwogera nabo mu lulimi olukiddo genda kwogera nabo mu lulimi oluki olulala oluza nti yesu ajja ayogera olulimi lwatenyawo naye nga bombi si bayudaaya lwaki sirwanayogera kubanga atoona obutemu bwabwayo erije yali amugje onaddayo balina okulekagana kale no nawano mbadde ekigandoga nti bannange battamijja nebeerabira emikadde abaana basobola okuyimirirawo nga sibazze kunoonya mirimu naye bazze kunoonya mirembe gya ggwanga lyabwe bakitaabwe nebanyaabwe nebajjajjaabwe bavirewo kaakati bebakutte enkasi kaakati mukugikwata olwakola nga yesasuza bimwajjawo byazaawo twaza kutuza kulwanyisa enguzi atija olwija kulwempeza obulyake nuko nti bana ebigenda byebidda kiki naye newerabira bwe wasembeza aza kulwanyisa nguzi naye ate enkera nagipromotingmukulu seven yajogako yagambako ono igwat kalisoliso bweggwanga bwe yagamba nti owaaye ababbi nga bangi nga ababbi nyo mu ggwanika y'eggwanga tukoze tutya mbadde nsaba mpa obuwinza mbakwate oyo beti yabyogera bigamba pulezidenti museveni yamuddamu bwati you see it is my big fish because bwebagambako bagenda kuba sente bazitware awalala kakati alwanyisa enguzi ate nagipromoting museveni mwenyini yatugamba nti bwoweza emyaka 75 entegeera yebeera ntono nnyo oba tosaana kusigala ngaokyali mukulembeze ayinanga emikolowoozo kakati musinza emyaka ebiri ndi wakinana mubiri eri wakinana mu gumu kakati ye agenda kubeera wakinana agenda kubeera wakinana kubanga nti bamuzaala 19 anamwena kakati eno sibiri abiri mwena oba mu apil oba mu juni oba mu julayi niye mwaku akuba ekinana naye
kakati ekintu ekyo nkimusonyiwa mu bwenti kubanga nze nange nkyerazeeko mbadde ntunulira abakadde nemugamba lwakinzis ngangalebempulira nga nze negolola lwaki yeite yegolola kubanga sinnatuukayo naye bengenza okutuukayo nga ndi ku kizibu nange siyinza kwegolola nakutambula kuduka misinde naye nkwasa zisagongoyenkako kyogeraba eriyo amabomboole eri gyoba ogoba gyonoolya nga nebaza alhamdulillah naye webaza egolayo tugireke kale no naye yayogera ekyo nga yali emyaka mito nga tamanyi nti bujja kukeera enkyanga yaliyo yakyogeza butamanya yati tekitegeera kubanga nze gambi kyononaba okutuuka mu kizibu kigamba nti nkikuguseemu kale katuukirize embeera yegwanga baito bweri amaji nekyali kiddako awo eno gavumenti eno gyemwaleta mu buyinza tulabyeko ba genos betwali egombe basigale nga ba genos tulinawo geno Kahinda Otafiire tulinawo geno Edwin Katumba Wamala tulinawo ba geno ba Jeje Odongo n'abalala bwe batyo we bali mukulu Museveni okuleeta mutabanyi we Kaine Lugaba abeere CDF mu ggwanga lino ku myaka gye ku ndowooza ye yasingako bano bonna ba junior okufuuka ba senior in the way we can't even describe kakati Museveni yatugamba nga tukyali mu nsiko nti yawola buwuzi yali mulokole n'awola yali mulokole naye nagiraki nabivaamu n'awola eggolu teridda mu sepiki oba teridda mu lusuku lisigalaawo eggolu lisigala ggolu ego kakati naye eggolu kitya bwetubanga Dawudi agenda okutwala obwakabaka gano agakwaŋŋala ganeewaage bamuleka eyo naye tunabuuza ntiwe akalinzi akatukano kaliruddawa kyali ayalunda nti muleete ogenda okumutuusa awo gwe bafukako amakuta neŋŋamba nti kakati bwe yasaanuuka azeeyo atambulira mu bayibuli kubanga egulu nga supu awoze tumanyi gwakwata ku pulasitiki puleeti naye bwogimala ogiteeka awabuguma amasavu gasaanuuka negaddayo wansi kale no n'olwekyo nsuubira ekyo yatubira nyo akabadi ako yakozesa ka bayibuli okugyayo Dawudi omuto naleka bakabona abakulu naleeta oyo kakati baba amuleese ekisabirirwa kyekye omwana oyo ekifo ekimuweereddwa aleme kuswaza kitaawe ngaakola ebikajaawo ate ne taata aleme kukwatirwa mwana kisa kya ttima neggwanga okutwalira wamu nga tawabudde mwana kumukisa ku mutindo kubanga gyamuyisizza azze so direct tazze mu mingolingi ng'abalala bazze batambula kugamba amadaala gona tagayiseemu bamujeri mu nyanja bwe kiba kyenyanja bakijeri mu mazzi paka musepiki kale no n'olwekyo ekyo kubanga amalala gakulembera ekigo obufuzi n'obuyinza n'obugagga bikola kutinga obulamu bwomu obufuzi obulamu n'obugagga bikola kutinga omuntu olaba nagaga bagaba siro ensimbi z'abalema gwagaga omugizi gali gayitawa yeerabidde okwebaza katonda nkiyambikako obupusi nampromootinga naye yetenda kiki mutwego yekka kale no n'olwekyo ateze ku ludda olulala nawulira essanyu kandi balage nti lwaki kakati competition
engeri gye yali etandise okutambula bano balinnya akadaala ka taata, bano balinnya akaana ka kadaala ka mwana kakati kwizuku bali batuwonyabonya balitukuba kabadi kabadi era nga akabadi ako sebo kalimu abaana bafu okufa gwe bonooyimuka olwanyise kyono dde ku kiri bano abavubuka bano abayaaya abereere bajja kuvaayo nti oyo yafa ekiikamu balikuba kumaliriza naye bwebanga eyebadde sorting it is one of the best sorting the, among the first ones kale omwana awummule adde mu kiri abamwagala bamusangayo embuya mu ofiisi ya cd yani cdf naye nga tetukyamulaba kadaala tukyamusangamutemeaawotumanyi bwekugamba nti okulonda kujja kulwayo nabadde nkajja ku ekyo nti oludda ono afulumyemu omutabani amuwa ekifo kubanga kyo batugamba nti gwe omuntu gwoliise takulemberangako ku bantu wadde nasare kijja kutuleetera obuzibu gusibu wali ye yagenda ngaamaze senior 6 n'agenda e tanzania olaba gyavanga asoma bwalwana agenza okujja nga afunye experience nene mu bukulembeze obwa buli ngeri obwentalo obwobukulembeze obwebyofuzi obukulembeze obwamagye bwebityo kale awo nkimudagamba nti no bwabanga ekiyo kikoze awo tujja kulwawo nayeyesiwe olumu obalawo gwekugamba nti obadde no wakufa ntya naye kofe kati ogamba otya kati sooka ondekewo mbeerewo naafa enkya kubanga wenatuukira enkya yinza okujja nga ate naawe endowooza yekyuse aji bizibu ebitiibwa naaba ebitiibwa nebatufuukidde ekizibu ddala era enaka wambuusizaako natusomye bakalala batuliza nti enabuuseeko kuwekitiibwa matias mpuuga naye ekitiibwa kigatteko kyomuntu adaba ekikayanya mpuuga agamba mumpite nze ndi wakitiibwa kati kale abeere nakyo naye ekitiibwa ekitaleeta kitiibwa mu bantu ekitiibwa ekyo yekikufuna emmengo buli lwokola ku maka amakulu ag'obwakabaka okugera abamasoka tubayita babitiibwa ababaka tubayita babitiibwa ebyo ate ekitiibwa kibanga tayito yudayiri tukimambule kale so amakulu gakyo nti mukulu muhoozi gwenga kinoomu waba omulengera kakati ntandika butandisi ntandise kumusimba liiso ndabe bwawe ebiragiro ndabe bwagatta amagye ate anagatulugunya emekanga ebintu ebinaba kutuukako wano nti atuliisa kakanja agundi yamudobye gundi yagizebwatyaaaa ngaluma ti aa ebaleese kipapula olukiiwako amazzi nga kibootera nga kiyubika so abali ku program ebalenya abaliko lazimedia mu nefasto uganda thank you very much for loving that tusha nehaji nga tunyonyolaiza ensonga ezigenda maaso mu gwanga ye nga bwaziraba ate nakyo kyalowooza ate olu kubaganya ebirowoozo ye nama batulaba nawe mugateeka eddoboozi ku butuli mu kwogera aji nenebazaako omukwano gwaffe omukyalo oyo ali mu america oyo ajja nagamba waayi genda mbulize ku haji era nama amatuma abaligala lino kujja kuntindoza abagakyebase nange tujja kulizaganyako naye mu maaso awo era nagamba ajja funa akaseera wakyakufunire ku ssimu bwembabu tuba tugabe tuti naye akulabeko tube nga tulabagana tulabe kubanga abogeraganya ne katonda kubanga ayogeraganya ne katonda tomulaba era olwokwagala omulabe nekyebabaga nti zibirira tusabe kakati ate ndaba zibirira tusabe kati kakati nga kyayagala ozibirire tusabe akugjeku okutunulirawo dinokati oyo gayagadde bubi
kubanga obuzi biridde tomulaba. Bagamba, let's close our eyes and bow our heads. Tugamba omuntu oguwuzize amaaso gazibiridde onoolinga endiga eri abwere okyo lwaki oba tutanaze sheep ekyekyo ekitutitanaze sheep kwe kwali ekiragiro kya Katonda okugamba Ibulayimu okusala omwana namugamba tadde nkunoonyezaamu kukkiriza naye okukkiriza kunkufunye naleeta endiga neva mu ggulu nayeeta naagimuleetera nti sale eyo era kyobulaba nti ako akasolo ke kajja ku lwa saddaaka olaga ne bajjajjaffe abaali batanda bakusoma ddiini ziri mpandiike namala kakudonywera ekyo gwa kasali nekamala kakaaba atakate tewatogisala kubanga tebanga kunjiimu weefuukire enjeemu kisa nange olikanyama okugisala egisho kuba otamulukanyamanyama ezo obutamalao so haji